gabadde maziga, miranga na biwobe kosa n'okwaziirana. Nga bwe bagamba nti nfuufu mu nfuufu, vumuvu olunaku olwaleero, Maama Jole Mugisha azzeeyo mu nfuufu nga bwe batugamba. Azikidwa mu nju yo y'olubeerera olunaku olwaleero. Gabadde maziga, kabadde kaseera kakuyongobera, wabula nga tusaba nga bwe bagamba nti ewava omukulu zangaala, ate oboolyawo waveeyo omulala ayinza okubeera nga amufaanana. President Robert Kyagulanyi Ssentamu alabiseeko mu kaseera nga munyiikaavu ddala era nga muyongobevu ng'atwala ekimuli okiteeka kw'abadde deputy we era abadde amukolera emirimu. Bumpimpi y'abadde president akiikirira Bobi Wine mu bitundu ebyawali mu western. Mpuliriza mukwano gwange, bingi bye tugenda okuba nga tutunuulira, bingi bye tulabye mu kuziika olunaku olwaleero. Njagala kutegeeza gwe wenna ampuliriza nti okufa tetugamba nti kirungi era tetukyagaliza muntu. Naye omuntu bwe yandifudde yandiweereddwa ku kitiibwa nga kye bawadde Maama Mole. Maama Mole bamuwadde ekitiibwa kyonna. Ogenda kulaba ebyo byenkunokoleddeyo ebyenjawulo bye bakoledde Maama Mole. Butufu wummula mirembe. Njagala kubeera nga ntandika olunaku olwaleero. Bobi Wine okujja okuziika yava mu ggwanga lya Bungereza. Wabula enzija ye yeewuunyisa abantu bangi. N'okutuuka olunaku olwaleero waliwo abakyebuuza. Yayita ludda wa? Njagala kubeera nga nsooka nkuwe akatambi kano. Tusooke tukalabe, then tweyongereyo. Enzija gye yajjamu yeewuunyisa bannayuganda oba entambula gy'atambulamu. Katutandikire wano. Joe Biden, president wa America, naye ayina obubaka eri mwami Museveni. Bobi Wine bwe yali mu ggwanga erya Liverpool, eyali mu ggwanga erya Bungereza mu Liverpool, yatuuza yayina meeting gye yalimu. Bino nno bikaaye. Waliwo afudde mu State House nga wa mwami Museveni. Ani afudde? Byonna tugenda kubeera nga tubitegeera. Katusooke tufune akatambi kano, then tusobole okubeera nga tweyongerayo. Ekituufu kiri nti mbadde neebuzaabuza bulijjo naye nyina ekibuuzo. President Nasa ye muvuga oba naye akozesa ennyonyi zino eza bulijjo? Kubanga leero yabadde eri Bungereza ng'ali mu kwadressinga bali baana ba Queen, baana bakulembeze ba Bungereza, ziri zi super countries, ba leaders, dakiikeemu ate kati wuuno ali mbalala ali mu kuziika. President ayina eki kampani nasanga ye muvuga kiki? Wabewadi wetinga vidiyo nambulire kiki? President atambula atya? Kuba kati ntandise ofuuka atatambulanga nako. Nali ngezeeko Bungereza, nali ngezeeko Canada, naye president abeera e Canada sawa ate nca abaalimu babiri. Wabewanyinyonyola bobanga bannasa bamuvuga ekyo nki? Kuba kati ze kyenina mu mutwe kyaka nga nasa ye muvuga bamuvugira mbizungirizi nokubanga abannasa bano. Okay, ya amazima gali nti bwe weesiba ku ntambula za His Excellence oyinza okulwala kanzunzu. Kubanga yabadde ne conference mu Liverpool, n'avaayo ng'agenda e London. Kyokka ate bw'agenza okukya nakuwadde akatambi ne ku kitebe kya NUP bamwekanze bwekanzi nga tebakkiriza nti waali. Entambula zaabadde ndalamu. So awo ekifaananyi vidiyo gy'ogenda mu maaso n'okuba ng'olaba yali Bungereza mu Liverpool. Bw'atyo ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'ayogerezeganyamu n'abantu ab'enjawulo mu ggwanga erya Bungereza. So njagala kubeera nga nkujjayo mu ngeri emu. Yasinkana ava awo omwolwa olukiiko n'alyoka ajja mu paalamenti ya Bungereza. Njagala tusooke tulabe biki bye yayogera mu paalamenti ya Bungereza
bino ebira bikanga bitadde abakulu ku bunkenke. Njagala tusoke tulabe akatambi kano, then nzije. Bino bye bimu ku bigambo president biyayogera ngali Bungereza, obabi ya saba abasajja ba maguru meru. Katubiulirize. And finally, we want to remind you, ladies and gentlemen, our good partners in development, that the democratic and well-governed Uganda would be a better ally and would be a better guarantor for the interests of the UK. I want to thank you. Musajja ife tetumufaako, naye amawanga agamutegeera gagenda maaso n'okubeera ng'oboolyawo gamurikogonayizinga. Apuliriza mukwano gwange ali eyo, njagala kubeera nga tuvaayo eyo nga wembikuwadde omusajja mutuufu oli atugambye nti ye pulezidenti tamutegeera entambula gy'atambulamu. Leero omulaba wano, enkya n'omulaba wali. Mbadde njagala kuwa biki ebyali mu nsisinkano eyo gyeyagenda maaso n'okubeera nga asisinkana abasajja ba maguru meru. Nabyo tubiwulirire ddala kubanga bikulu obwenkani ddaawo. Amazima nzikiriza tugende maaso n'okubeera nga nabyo tubirabako ki ekyaliwo. His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okay, katujizanyire wano. Okay. Only the European partners and the international community, in particular, in this case.
Uganda. So we will come for it. We wish you to remember that democracy dies only in the dark. So please help us to save our democracy. And finally, we want to remind you, ladies and gentlemen, our good happiness and development, that the democratic and well-governed Uganda will be a better Allah and will be a better partner for the future of the region. All right. Oyo ya His Excellence. Eyo asset jetulina mugwanga. Na yenga abatufuga tebalaba mulabe. Echo kya bugagga jetulina mu Uganda. Nenga abatufuga balabanga mulabe. Apuliriza ebimu ku His Excellence bye byabadayo gerako. Nkulaze yava mu Liverpool na agenda e London. Okusinkana abakulu abo era nabategeza nti nga Uganda twagala naffe twenyigire buterevu mu kalulu akamazima n'obwenkanya tetwagala kubeera mu military state era nagenda maso n'okubeera nga ategeza nti mwenga gavumenti ya UK tumanyi nti tuli bapatana abamwe muyina kye musobola okukola era muyina embeera gye musobola okuteekawo. Mugiteekewo ku lw'abannayuganda n'ebirala bingi. Oyo ye Bobi Wine. Yavuddeyo buterevu najja ate mu mitawaana egyabadde emitawaana egyagudde mu kibiina kya NUP. Era okusinziira ku ye yatugambye nti amawulire g'okufa kw'omumyuka we yagafunye ngava mu Liverpool agenda e London. Ngava mu Liverpool agenda e London. Weyafunidega na amawulire ag'okufa kw'omumyuka we. Jole amujisha. Bwatyo n'akwata ekkubo akomewo abe ku mukolo guno. Ampuliriza teyasobodde kumalayo. Oba olugendo kuluggusa nga bwe yali aluplaninze. Yasazizzaamu lusaze. So, ye President, ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Puliriza, njagala kubeera nga nkutwala. Tufune ku speech ye. Jayogedde mulumbe. Waliwo n'ekikolwa kye ndabye. Alagidde abaana bonna. Apakinze n'abagamba mugende muyambe omusajja oli abadde asiraanidde ku kkubo bafutsoja bonna ne bagenda ne bamuyamba ekikolwa ekyo nakyo tugenda kukiraba mu maaso awo katsoke tuwulire ku bigambo bye byayogedde ku mugenzi olunaku olwajjo yagambye titalina na bigambo byakwogera era n'asaba oboolyawo olunaku olwaleero asobole okubeera nga abaako byayogera. Olwalero mama, mole, mujisha, awumude. Bye bye, teri kudamu kumura bako. Gemazima. Katuulize ku speech ya President, ngabu ebadde. Katuulize ku speech ya President, ngabu ebadde. Okay. Okay. Amis, Honorable Jolly Mugisha, I knew that I had met a honorable person. Mkachimanyangu na mitinga omkazi a man's. If it was back in the days, like when I met Babi, I would term it as love at first sight. Mama Jolly was introduced to me by a comrade called Ronnie Navasa.
used to be our coordinator in Western Uganda. Unfortunately, like many people, when they join us, that is when the regime sees importance in them. And so they reached out to Ronnie and bought him out. But Mama Jolly never sold us. Unfortunately, our brother Ronnie, we lost him in an accident that up to now we don't understand. But that day, when I met Jolly, it still stuck in my mind. I woke up at the Kashtamo meeting, to Kagani, living to Lindy Mnonga Mnonga. Meeting woke you up here, Kaita Comrade Lewis. On meeting Joe, Karoban Pashat Nyowe, Joe Mulisha, and David Lewis Wongoya. Meeting woke you up here, Kaito Mshija Lewis. Kamjirango. No manyangu tuatunga deputy president wa West. Ele wisinangamba bozungo tuwala speedy. Na mangu wago zinemu kama zi. Katu ndachi ngambi. Akenga nalimo proof. Because since we met Mama Jolly to today, she has been going from good to better. She started off as if she was born for that role. She opened up Western Uganda to us. She introduced us to so many people. But most importantly, she gave us a face. We were this a narrative that was painted about us as young rascals, our yayi, hooligans. But working with a honorable person like Jolly Mugisha changed our face. People welcomed us, but most importantly, her. She welcomed us. She taught us. She became not just a comrade, but a mother. And here, ladies and gentlemen, like many of my comrades have said it, we are not only saying goodbye to a comrade. We are not only saying of our deputy president. We are saying goodbye to our mother. Dear Mama, thank you. All along, I've met people thanking us, especially me. Thank you for embracing Jolly. Thank you for giving her a chance. And Mama, I don't understand them because it is you we should be thanking. It is you. In my view, the only thing that you got from working with us is satisfaction. Satisfaction of doing what you love. Otherwise, everything else was a loss to you. The humiliation, the challenges you went through, the pepper sprayed you, and I almost got out physically because it was a humiliation. The humiliation in life and even in death, we owe it to your mama. You were tribeless. Integrity was your tribe. You embraced us. You and your friends, you gave me the beautiful name that I proudly carry, Musinguzi. You welcomed us. You gave us reason to respect ourselves. Integrity is something you carried as a flag. You never sold me out, Mama. You never. Even when others sold me out, even those who I speak the same language with, but you never sold us out, you never sold your soul out. We shall remember you. It is sad to say goodbye to you, but I can guarantee you that your legacy will never be abused. Never. To all of you comrades that are with us today, may Mama Jolly's memory stick in your minds. You all know, because she sat us down and told us, you know that one time Jolly Museveni called her personally, but she defied that. Not so many people can do that.
She was a woman of values, not a woman of money, not a woman of positions. Mama, we'll miss you, but we can only say thank you. That thank you will not be only in words, but we shall act like you always wished we should act. We shall be the men and women you always wanted us to be. We shall carry your legacy ahead. The beginning of Kuswazaman. The Tora of Kuswazam. Come up almost immediately. I'm saying we may never have Sobako. We feel like we do not celebrate you enough in life. We feel like we took the little time we had for granted. I wish you could have more time to tell you how special you are, to show you how much we appreciate you. Unfortunately, like all human beings, we only recognize the magnitude and speciality of what we have when we lose it. But we shall honor you forever. God bless your soul. Thank you very much, ladies and gentlemen, for listening to me. Eno speech bobango juuliriza inzo kuyungula kuziga ekinchimo kya nyinzo kugamba ku Bobby Wine mukama katonda yamu obwongo obusobola okulowooza amangu nafurumia ebigambo ebyo ebituula ku mitima ejy'abantu ne bwe babeera basanyuse ne bwe babeera mu nnaku ebigambo ebyo abirina si just nti kigwa bugwe kirabo baga Katonda akigaba bugabi aboogezi bangi nga bamanyi okwogera naye nga kizibu okumanya embeera ne bateerako n'ebigambo ebyo dala nga bigwanidde Bobby Wine eyo talent ajirina bobola ba Bobby Wine osobola omutunuliranga Barack Obama osobola omutunuliranga Barack Obama enjawule entono gye balina Barack Obama bwaba ayogera akozesa nnyo emikono gye n'omubiri gwe okunyonyola kyayogera but bwe kuba kunonya bigambo ebirimu sukari Bobby Wine asobola bikuwa aina ekikolwa kyakoze enkuba emukuba era yeyongeredde ddala edi mutwe naleta umbrella najigana kubanga ye wali mulamu ne wali wagenze mutaka okuyimirira we enkuba emukubira eddakiika 15:3 kitono tekyenkana ayingidde ettaka kitwala mukulembeze mugezi yekka kitwala muntu mutegeevu okumanya nti nze ne bwenkuba senkana agenze abewange tebali maziga tebasobola kaba nti enkuba enkubye ne waliwo abalina nnyike ku mitima baviiriddwako nnyaabwe aviiriddwako mukyala we baviiriddwako omwana waabwe kati enkuba k'enkube ebitiibwa mu bizze bali kino kye kikulu bwaba addressing omukyalo ono tamwogerako nga just abadde mukozi munne amwogerako nga maama we oba maama wa NUP tulina okwebaza Kyagulanyi ku lw'ekyo because Kyagulanyi ajjudde karakita z'obukulembeze obwetowaze obukakamu n'okumanya omuntu yenjawula eriwo wakati w'okubeera n'omuntu nga munnansi akubyeko ku aso asolinze ensi agitegeera singa agikwata asobola ogibafuulira omubisi gw'enjuki asobola ogibagiramu omuzigo bata Bobby Wine akisobola sisirise lwakuba nti mbadde siina byakwogera wabula ononya ebigambo by'oyagala okukozesa ku Bobby Wine amazima ne bikubula oli musajja w'amaanyi
Bina bigambo nangi kankoze seda chikemu. Bobby Wine ayinza obutakulembera gwanga lino. Ne Bobby Wine akyusiza egwanga lino. Mpulirize. Nandi agadde nnyo okulaba Bobby Wine ng'afuuse president wa Uganda. Kuba mmanyi obulungi bwali. Mani kiki asobola okukolera eggwanga lye. Naye ku gavumenti etufuga eyabayeekera aba NRA abatugumbula abantu okuva mu nsiko. Bayinza obutamuwa mukisa kulembera ku ggwanga lino. Nene mwana abatali kulembedde omulimu gwagukoze. Ne bwana aba Bobby Wine takulembedde ggwanga lino. Njagala bagamba. Tusiimenga. Essuubi aliziza mu bantu. Si bakadde, si baana, si bavubuka. Leero ebifo eby'enkizo biri mu bavubuka. Akyusizza ebintu bingi. Lwakuba ensi gy'akyusizaamu y'aba akanywa musaayi. Y'abantu abatalina mitima. Abantu abalinga zi roboti. Abantu abatalina bulumi mitima gyabwe. Nga beetegefu okusaddaaka. Beetegefu okutta. Era beetegefu okusaanyaawo buli kirungi kya Uganda. Na buli mukulembeze omulungi ayinza okusituka. Beetegefu okumunyoola ensingo. Beetegefu okubeera nga bamuggyawo. Mukama Katonda tumanyi gy'oli. Wandiwadde Bobby Wine omukisa. Mutemere ekkubo. Taasa ensi yo kuba ggwe wagikola. Tuwe ku mukulembeze asobola okubeera nga bbulula eggwanga lino. Njagala kubeera nga nvaayo. Bwe mba nga nvuddeyo, njagala kubeera nga nkutwala wakati mu kkubo nga bakomawo. Nkyayogera ku bukulembeze bwa Bobby Wine. Emmotoka eyo gy'olaba nannyini wayo abadde yasiraanidde awo nga yagaanye. Wabula Bobby Wine bw'atuuseewo apaakinze ebbali n'agamba bafuti soja byonna bye mukola mu biveeko musooke muddeyo muyambe oli aveeyo. Musajja wattu bafuti soja ne bamuyamba. Muzikize tulabe clip eno. Katulaba akatambi kano. Katono nnyo. Katukalabeko. Kuzika ne bambi omwami oyo emotoka yetubidde president alagidde bafuti soja zibonna. Obutageza ne baleka mwami oyo abadde okuzika naffe. Obutageza ne bamuleka mu kkubo. President yasibye emotoka maaso n'emabega. Abagambye saagala motoka ova wano nga omwami oyo tanavaayo. Mwina okumuggyayo. Bali mugezaako okubanga bamuja bafuti soja bonna president zonna azisibye. Oyo ye president. Tumusanze mu kkubo abadde ava naffe kuziika. President agambye tegeza temugeza ne mugenda ng'omwami oyo tannavaawo. Tumusanze yasiraanye nga yasiranidde mu kkubo nga yakute. President, president agambye tegeza temugeza ne mutambula ng'omusajja otannavaayo. Ah, final avude bamujeeyo bamujeeyo. Bamujeyo bambi. President abagambe temugenda nga tanavaayo. Okay, kale embeera bwetyo. Oye mukulembeze owaddala. Abadde asobola okuvuga n'agenda bugenzi wabula takikoze. Agambe mumuyambe. Ku okuyamba tatunuulidde oba gwayamba wa NRM no. Oba wa party kinedda ayambye munna Uganda. Njagala kubeera nga nkwongera yokko. Bwe manga nkwongeddeyo, njagala kusooka kubeera nga mbaako we nkutwala. Apuliriza mukwano gwange. Ffenna tukimanyi ndowooza tuviire ddala mu kufa kuno tuveeyo lumu. Gabadde Maziga mu State House. Munnamawulire wa Jeno Museveni eyaliko omubaka wa Parliament akiikirira Amoria County, Francis Onapito Okomoroti afudde olunaku olwaleero. Yafudde ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero. So naye omwoyo gwe Omukama agulamuze kisa. Oyo wa State House
Mukama muumuzi mirembe. Njagala tutunulire eggwanga lya America likulemberwa president amanyiddwa nga Joe Biden mu kiseera kino. Joe Biden mbadde ngezaako okunoonya story eno tujogere nga tumanyi kuki kye twogerako. Okay, yoyo Joe Biden. Eggwanga lya America likulemberwa president amanyiddwa nga Joe Biden. Joe Biden, president wa Murundi gwang ana mu mukaga. Joe Biden yakoze statement. Statement ji yakoze njagala tujiwulire ate tujiyigireko. Abakulembeze baffe simanyi kiki basumbuwa mitwe. Simanyi kiki ekiri mitwe gy'abakulembeze. Anyway, bano si bakulembeze ndabika nkozeseze ekigambo ekikyamu. Bano si bakulembeze. Basajja basatuusi. Joe Biden tuulire ku bigambo bye. Then nga tunyonyola. Tubiwulirizeeko. Sibe wanvu bya seconds ndowooza ataano. Katsoke tubifune. Ye, President Joe Biden. The preservation of democracy, the central cause of my presidency. This summer, I faced a decision whether to seek a second term as president. It was a difficult decision. Being president has been the honor of my life. There's so much more I want to get done. As much as I love the job, I love my country more. I decided after 50 years of public service, it's time for a new generation of leadership to take my nation forward. My fellow leaders, let us never forget, some things are more important than staying in power. It's your people. Njagala tuddemu tuwulirize ebigambo bino. Yenda kubeera nga mbinnyonnyola. Agambye nti musamo ono newalirize okubeera nga nkola decision obutajja mu kalulu ka mulundi gwakubiri nga president. Nagamba nti kibadde difficult, kibadde kizibu okusalawo okuleka obwa president. Kubanga kibadde kitiibwa mu bulamu bwange. Nkirwaniridde okumala ebbanga. Nagamba nti kino nkikoze nakyo kiwedde. Nagamba nti newankubadde njagala nnyo omulimu guno. Njagala nnyo okuweereza ensi yange. Nsazeewo. Oluvannyuma lw'emyaka 50 nga mpeereza mu public service, nga mpeereza mu bitongole oba mu government, mu office za government ez'enjawulo. It's time for a new generation of leadership to take my nation forward. Wuliriza statement eyo. It's time for a new generation. Kyekiseera omujiji omujja gutwale eggwanga mu maaso. Nagamba, my fellow leaders, let us never forget some things are more important than staying in power. Bakulembeze bannange, tuleme kwerabira nti ebintu ebimu byankizo bya muwendo n'okusinga okweremeza mu buyinza. Kubanga abo bantu bo, it's your people, bigambo bibadde bikulu nnyo. Joe Biden aina emyaka 79 bwe mbaseera bidde 79. Mwami Museveni aina 8. Joe Biden agamba mpumula. Mwami Museveni agamba nkomawo. Omululu, obuluvu, obutaagaliza n'omutima omubi oguli mu bakulembeze baffe oba mu bafuzi baffe tasobola kulaba nga Joe Biden we yalabye. Tasobola enmo okujjako okwongera okubeera ng'akola bikolobero ate n'ayongera okutta abantu abalala. Twanditutte ekyokulabirako ekya Joe Biden naye abasajja ba kuno
baagala kufiira ku ntebe bakalambale n'obuwangwa n'obuwanga bwabwe bukukunalire mu ntebe. Nebyo nane bona abifuna amazima gali ntosobola simatuka kufa echo never ojja kufa ere gwango jya divamu monzikirize nsembyeyo obubaka buno. Dwachi nsembyeyo obubaka buno kubanga ndowooza tewali muntu gwe baali bahona alinzeeko nga bwe bahona alinze Honorable Jore Mugisha. Bamuwadde buli kitiibwa, bambi bamuweseze kitiibwa. Banange oli ayinza okuvaayo n'agamba nti omufuta bana kitiibwa tebakulimba. Njagala olabe ebintu bino byonna bye bakoledde Jore. Wallahi billahi tallahi bamuwadde buli kitiibwa ate ng'abadde akigwana. Njagala tulabe ebigambo bino. Tugenda kugalamiza mama waffe. Thank you.